Enteka teke chage na maso mutabani wa wile Mukabya yakomyewo mu ggwanga Uganda yomu kubategese chivulu chibaita bachita basama cheyo festival chigenda kubatenga chitambulya dala chigenda kubera mu weekend yeno ku 10 na mukaga chigenda kubera katikati Lugogo atenga 3 mulu chigenda kubera Masaka ku Laston Gardens mutabani wa wile Mukabya abadde yo uyasobodde kubatenga yakomyewo mu weekend yakomyewo mu nnaku zino kubatenga yogedde ko na mauli na bategeze enteka teka Nemuzeiwe wile Mukabya lwaki ya muambaza Enaku zino wile Mukabya ina dread zabamula vieko Wile Mukabya sibe mvidi ze njini ya migu Wate ya jambala muambazi wabula Ya siwa dread na enti mutabani wono Ya somolo kupatenga Ya vitubuli de lwaki muzeiwe ya muambaza dread Ya musiba dread wile Mukabya vannange Wile Mukabya ainzo obutafa ainzo okubula obuvuzi kubanga Ekintu kye bayita emyaka ye ajirwanyisa okufaako obufi Toyinza kukiriza etayinza kwambala zino abayimba kadonga muze bambala engoye zima sama sabichi ayambala ziri damage embye za sarawo amutabani wawire Mukabya uno atugamba Okay, mzee yuko mtu wali South Africa mkuru wono. Sa jone yali yali yao. Na gamba na ye. Mzee yuwa fengale agenti. Ata haba mubika. Teba ina manyi nyong nyong gaga ina. Omanyi, wali uo obeda wakati nzendi mwana wali. Sisobola manya manyi. Ochitegira, kati mba sisobola manya manyi gali na. Wabula abantu abalabyo baba wagezera kiringanga sobola manyamanyi ga Mukabya Junior kulekanga bwenda bibanda mawulire bonanga baweddeyo omuntu ali ebbali yakubulira ti manager ye yalaba ngo mukuru wala ngeri soli omukuru awadugala we walaba yalaba nagamo msajjo yo legend talinayo video ya kabi mu myaka 10 ejise nagamba nti mukole oluyimba muzeyi naye natu oluyimba nga katego ngaloza tetumanyi yimba musima yatu erimba Netumukubira laga netunafe netumukata tugenda koma mukubisa laga tugenda bimukozesa bidye byabavubuka ne munyonyolo omulembe gwafe go tuliko ne mugamba jangu je tubera ogulabe bwe gufanana wakati ye ya locking ground byene byabakayanda munimiro olusukulu lwa cement simanya bichi yonde mutabani wawire Mukabya awangalira South Africa yaze kwe kubatenga yategeza nti wire Mukabya bayite batukwatagana muzeyi we Olwen songa anti music yali ebivulu yali agenda mbivulu amalayo miezi mukaga tabala bakuwa denakamu era ekibaga se bakega bakaddamu okuddingana bwe bati nze tato ye yankuza yangamba bowe bali bakula bakulira mu kutoba tina ye yasoka kutoba nalyo katoka watuse fe tubadde tukwatagananga kona muzeyi mu byaddala music ya tugasse Olwen songa muzeyi hasolamu asola ye yendongo fe yatutamya nendongo twali tetujagala Ochitegera olwachi tabayimbi teba wa familia zaabwe ki budde obo chitegera mbozi mpamvu yinza nokunkabya amaziga na ye ngabe tuli mu bannamawulire muzeyi nakizula luvanyuma nti mwana wange nali nnonya nani nnonya toke bato sako we mutuse yensonga lwachi at the end of the day bwetwamaliriza twafundikira tukwataganye nga nyimbye kuba ne mukuyimba nasoka ne muwerezo oluyimba naluzalawa Nangamba mwana wange tosobola byakuyimba kuba byokuyimba birimu obuzibu bungi. Ne mugamba muzeyi byokuyimba birimu obuzibu bungi ngana ye gwoyimbya tena otusomesezaamu. Okitegedde ye Mukabya Junior atubulidde lwaki muzeyi we yamusiba dreads wabula wile Mukabya. Muzeyi teyasiba kimeme yanno. Muzeyi yakola just mulembe guliko twamwagazisa omulembe. Nganange abantu bangi tukuze tulaba ba Cristiano Ronaldo tukuze tulaba ba film star but anodrilo sawazinga okitegera nengamba njagala kubera ko ngoyo wakabi kati muzeyi ife bino byetwakola oba byetubeeramu byakabi bangi babyegomba muzeyi ne tumwagala abirabe era weyatuka ye South Africa nalaba abaana abanyumirwa life nga bali bwe batyo Nagamba chetagisa cho kumfula wote. Manager nagamba. Chonache bagala. Muzeyi agendeba mukoleko njagala mudachi ka 3:35. Aveyo ngafana na bulala. Muzeyi kati wile Mukabya ina dread sio li wile Mukabya waka walata. Yasiba dread zilie mbi. Ebikumba kuba bidye byasara uzi zi damage nzibo. Mukabya Junior bamubuzi zanti wano mu COVID balaba ko wile Mukabya anga avuga boda. Agamba nti wile Mukabya yamugulire moto katata we ne wile Mukabya tayagala kubera na moto kambwe nywa nyama futa kwekunda ku boda bitia kakati ekitufu kiri nti muzeyi mugulide moto kanyinji yadde tubadde tukwatagana nnyo mu bichi ne njagala nnyo muzeyi abere mu lifestyle nunji twagula ka spacio ke yasoko okwagala this is a real life story spacio bwe twajigula muzeyi najitunda mu local down nagule ttaka ngayagala kulima okitegeera yangambe moto kenywa bunyima ki mafuta then bwe namala nangamba ayagala pichi
nenkwata sene ne tugula pichi iyo yali ya rais milioni 3 kitundu okitegera otwagula pichi mzee ngendo okulaba tuyingidde okuyimba nga mzee tasobola bera ku pichi mwana abanda bisa manager nagamba ye mutabani wawire Mukabya abazze bujibulu kibaita basama cheyo festival kigera kubate nga kitambula banji nyaba ve South Africa abantu bebuza naye ve South Africa abatya abasinga bagamba nti batuwazi abamu nti basawo mu mbeera eyo batabira ne bawunzika ne bakola batya omukulu ono yatubuulidde biki byakole South Africa akola bino alright ebulaya nkola mu Super Sport. I'm the head of the technical department and stadium management of South Africa. Company ya Super Sport is a screen ze mulabe mabegezi ko lobulango. Nze nkulira technical department is running okubera nga ziri upside and running. Okay. So ne cameras zino ze mulabe zikwato mpira live. Nze mbera ku control okusindika ku mawanga mu mawanga ga West and North Africa. E Uganda bobo ko lo mulimu. Bwe baba ba describing a Uganda bana Uganda bagama mulimu kigwe bakola. Bana Uganda. Wana Uganda. Bagama muri balogo bagama muri balimi bagama muri bache so togenda government abantu bonna abali mu nseyo bakola omulimu gutya okitegeera abakola gwe bakola buli omu akola gwakola okuba one wana Uganda wali wabafere okitegedde nabafere je bali ono mutegesi wekivulu agama nti eteka tekeri wetu bamita makenzi Ekitulese sawa zino mu Sama Cheo Festival ndoza abantu asinga mujiwulira Sama Cheo Festival ezoku developing talents za abantu sawa zino nyina abana abava mu America Nina abana abava mu Netherlands, nina abana abava mu UK, abava Turkey, kati tuli all over the continent in 3 months. Okulabanga tulina abantu nga abatwetolodde era tubasaba mwenna bana Uganda abali eyo mujje mulabe ku baana abalina ebitone nga bwendese Junior Uganda mukomezaawo era mujje mumulabe wano ku 16 katikati ya Lugogo. Ne Masaka nga 3 mu 1. Mujje mulabe ku baana abalina ebitone abenjawulo. Benkuteko mu miezi bwezi neka tusubirebe kunabera omwaka oba myaka ebiri tujja kuba ne chenja ulo.